abakuli omupiira gw'abakyala gw'ebigere mu ggwanga ba Uganda Women Football Association nga bali wamu n'ekibiina ekivuga omupiira gw'ebigere ekya FUFA leero batuuza Tabamirukka waabwe okutema empenda ku ngeri gye basobola okutumbula omupiira gw'ebigere mu baana ab'obuwala. Rogers Mulindwa nga yakiikidde yingirya Moses Magogo asaba nanyi ttiimu zino okwewala okuzannya zzaala ng'empiira gizzeemu nti kuba etteeka lyayisibwa nga bonna abanenyigira mu kikolwa kino bakukangavulwa. Onira ategeezezza ng'ekibiina ekikulembera omupiira bwe kitaddewo amateeka ku buli ttiimu y'omupiira ezannya mu liigi y'ababinywera okubeera ne ttiimu y'abakyala era n'asaba bano okwesa omukisa ogwo okuteekawo entegeeragana ne ttiimu ezo. Onera asabye abadduka ya ttiimu z'abawala zino okubasomesa n'okubalaga akabi akali mu mukwano gw'ebikukujjo. Other issues of homosexuality, sijui lesbians, doing what till our children to get away from that. And be frank with our girls, tell them sex is made for a man and a woman grown up. Don't shy away from these facts. There is no sex for a woman and a woman, and there is no sex for a man and a man. Ateye ku bingi Margaret Fati ategeezezza nga bwe batonzeewo enkola n'asobozesa okukuuma ebyama by'abaana ab'obuwala abalina okwemulugunya kwonna. Ekisookera ddala omwana w'obuwala abeera protected, abeera amanyi nti nnina ekinziyiza okulabye bwonna ababuzi. Kati era omwana omuwala yenna aba mu kiraabu bamanya nti alina obuzibu bwonna asobola okusheeringa n'omuntu oyo aba trainingiddwa. Onira tubudde ku kiki kye bagenda okukola okusobola okufuna obuvujjirizi eri omupiira gw'abakazi. N'omwekyo wano waliwo ababadde bawa amagezi ngeri ki okusobola okufuna abantu abavujjirizibwa omupiira gw'abakyala nga bagambogeddeko ku ba UN organization ezo companies abantu ab'enjawulo bakubaganyizza ebirowoozo ku biki ebirina okukolebwa ssaako n'okutottola ebizibu bye basanga mu nzirukanya y'omupiira gw'abawala. So if it's to start with our clubs, I think it should start with our national praise. Wandeme Peter, Yabadio Kwa Delta TV, Amasukuru.